Nze Sofia Akumu, mama w'omwana owa Bindeeba. Leero mbadde nina okusinkana Mama Fiina asobole okunnyamba ku kyendiko, ku bulumi bwe mpitamu, mu buli kimu kye nze mpitamu emyaka egyo gyonna. N'atuuka ayimiridde wakati w'omukisa gw'omwana wange, naye mukazi obukya buziba buno leero luliba olwange, naye enkya keera nga lulwe. Kino sikyogedde kubanga kumulemesa, naye nkijja ku mutima gwange. Lwipi n'ayimirira wakati n'agaana Mama Fiina. Mama Fiina ayambye abantu bangi, naye Lwipi simuyingiridde bufumbo bwe, simugambye nti njagala musajja we, wabula njagala buyambi bwa mwana wange, omwana wange afune obwenkanya. Naye mukazi yazaala alikiraba. Bannange obukya buziba buno leero lwange, naye enkya lujja kuba lulwe. Kyenfitamu omuntu yenna nga yakeera ku makya n'azaala nga mukazi ajja kukiraba. Olunaku lwa leero Lwipi kale Yes, yakumidde ku mukutu gwasingira ddala okubeera owakabi. Mawulire agatambula mu ggwanga Uganda ge mawulire agakwatagana ku mukyalo n'ayitibwa Sofia Akumu wamu n'omukyala ayitibwa Lwipi. Kakati ate olutalo lubaluseewo era biyingiddemu eddogo n'obutayagaliza ate okweyongera. Omukyala ayitibwa Lwipi yavuddeyo ate n'abeera ng'alinako amakubo ga blocking oba amakubo gaziba agayinza okuvaamu obuyambi omukyalo ono Akumu. Jjukira Akumu ekimuleetera okubeera nga nte ye ne Lwipi boogerwako nnyo. Omukyala Akumu ono ayagala kubeera ng'afuna obuyambi okuva eri omwami Bindeeba, omwami eyawasa Lwipi asobole okuba nga alabirira omwana gwe yamuzaalamu, wabula ate ekikyasobosa okubeera nga kikyali kizibu. Kakati omukyala Akumu leero abadde alina okubeera ng'asisinkana omukyala ayitibwa Mama Fiina, wabula ate kyewunyisiza nnyo okubeera nga nte Lwipi y'omu ku bantu abavudde ne babeera nga baziba ekkubo okubeera ng'omukyala ono atuuka ku Mama Fiina. Wabula omukyala nga bw'owulira ayogera ebigambo bingi nnyo era avuddeyo n'abeera nga akolima n'okukolimira ddala kuli kwennyininyini eri omukyalo ono Lwipi. Yes, kankwongere audio ate osobole okubeera nga yes okakasa ebigambo omukyalo ono byasobodde okuba nga nnyininyini ayogera ku mukyalo ono Lwipi.